Abakristo okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakunganidde ku kigo kya Kaloli Lwange Gaba okulamagana okwaniriza Bikira Maria okuva ekibeho mu Rwanda. Atuuse ku ssaawa nnya ez'okumakya era ng'ayaniriziddwa abalamazi bangi ddala nga bakulembeddwa Monsignor Lawrence Semso ng'ali wamu ne bwanamukulu Reverend Father Charles Sengendo ne bannaddiini abalala bangi. Oluvannyuma lw'okumwaniriza ateekeddwa mu kifo eky'enjawulo era nga batandise na kusoma sapule n'oluvannyuma ne beetaba mu misa nga bwanamukulu Reverend Father Charles Sengendo yayanjudde enteekateeka yonna nga bw'erina okutambulamu. Musinya Semso asoose n'akwebaza bonna abalina kye bakoze okutuusa Bikira Maria mu Uganda nga bakulemeddwa musaba Kristo wa Uganda Javis Ndyanavo. Abaana bange baddeyo e Uganda. Mwe kubuulira Musinya Semso akubiriza abakristo okweyambisa Bikira Maria okukyusa embeera zaabwe nga bamwekwasa naddala mu butakkanya obeera mu maka. Nemye ekibi leka kubeera muzibe, tunula olabe Mukama ky'akugamba. Musinya Semso era abasabye okwongera okwegayirira Maama Maria obutakkanya obuliwo n'eggwanga lya Rwanda buggweewo. May Mother Mary be the reconciliation between the warring families. Maama Maria waakubeera ku parish y'eggaba nga waakuzimbibwawo ekijjukizo mwagenda okubeera era waakutambuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo oluvannyuma akomezebwawo mu kifo ekyo. Tukola naffe tukke ku babiibi. Tumukwate entege n'amagulu atuyambe mbyetaako byaffe byonna eby'omwoyo nebyaki n'ebyomubiri. Nga misa ewedde twogeddeko n'abakulemberamu okulamaga e Rwanda ne batubuulira engeri gye batambulamu okutuuka lwe bakomyewo. I saw the excitement as the holy image of our Mother Mary was arriving here. Think about the excitement that was in Chibeho yesterday. Ekkubo teryabadde lyangu kubanga nga bwe bumanyi borders zonna babadde bazigaddewo. Mu kugenda mu kifo ky'okuyitira e Katuna twayitidde Mirima Hills nga olugendo lweyongera mu kilomita nga 10 kiramba. Obuzibu twabusanga ku boda nga mwenambadde mu birabo ebigenda maaso naye nnyaffe Bikira Maria waba ne Yezu waba byonna n'enzigi enzigale ziguka. Geoffrey Rubega ne Joseph Innocent Saint Mary bakusakidde guli eno ku Rwabukedde TV.